Kale tukwaniza nate kutambula mu Uganda nga YouTube channel yaffe yavuddeko emabega gavumenti yalagira amasomero gonna agali mu ggwanga gaggalewo mu bwangu ddala olw'ensonga y'okumerukawo kw'ekirwadde ky'Ebola ekyasaasaana eggwanga Uganda. Wano abamu ku bavuganya ekibiina kya NRM nga kyekiriko ensangi zino mu buyinza bagamba nti kino tekivudde ku Ebola ekigazawo amasomero wabula kivudde ku byanfuna ebijjudde mu nsi eno. So si Ebola si yeggalawo amasomero, ekiggalawo amasomero era byanfuna kubanga tebalina ssente ezongera ku budget ku lw'ebbeeyi ziri ezirinnye. Abaana bali mu masomero tebalina kyakulya kubanga budget bagikola nga akawunga ka 2,000 ka 1,500 tebakola budget ya akawunga ka 4,000 era teryasobola kuzibongerako. Bano bagamba baludde ebbanga bawola gavumenti eri mu buyinza engeri gye balina okukozesaamu ensimbi wabula nga beefudde nampulira zibiri. Okusooka kwe kuggwamu kw'amaanyi ga ssente za Uganda, inflation. Nti bw'obanga walina omutwalo nga gukugulira kilo 5 ez'akawunga, olwaleero mutwalo gwo ovaayo n'ebbiri. Besigye eyaliko omukulembeze wa FDC agamba bakukunga abazadde b'abaana bano abali mu masomero balabe nga wabula gavumenti eno. Tuli bwe bwamala emyaka 2 nga bali waka teyali COVID, byali byanfuna kubanga ne ku nkomerero baddayo nga tewali kikyuse, baddayo era nga tebanabagembebwa nga tewanabaawo ekintu kyonna ekikyuse. Ayongedde n'attaanya mbu abalumba abakuumaddembe oba gye wandiise poliisi mbu abo baagala kusuula gavumenti. Be batwala ekiro, be bakwata misana, ziddurooni bezikima, abatulugunyizibwa mu ngeri etagambika byeyongedde. Abalumba poliisi si babbi nedda, ne gavumenti yakkiriza nti abo si babbi, abo bagirwanyisa. Kati e Congo balaba bannayuganda nga balabe baabo betufulumizako ssente empitirivu okusindikayo magye gaffe. Tulira twakola n'enguudo eyo naye beekalakaasa ku lwaffe. Ono ayongedde n'agamba nti yadde okulwanira eddembe ly'abantu kirungi naye ate okukozesa eggye ly'eggwanga kikyamu. Obuzibu bwaffe obutuyingizamu ge magye gaffe okubeera nago nga gali mu lutalo olwo lwennyini olutatukwatako.